kanambule ko kubye kyalo bano atenda bensonga za bano nembera mwezili ono siye mwana omuwala jeba lekonya oliotya ngugudde ko tonda banga ko liyawo tulyo tuna lokunti ontya erasi kumanya ono sonywa nenze kumanya kati wasalawo kampala n'omuduka no damchalo anti jembera kati kije kyali kikutta ennyo kati uno amalizo ze mchalo akolaje nga nenkola gano jono nyo lichimo chono obe yan aya muganda ba nani Shamim. Shamim yan. Muganda omwalo mukuru gwali obidde omusajja Musa. Shamim Musa. Beban. Oba manyi Musa yali mulamu. Gwayenda ko ngogenze Kampala. Bakutegenda kula ku mulamu oze mukumwenda ko. Kati yanja. Kati wafuna muchi. Kati nyonyola mu program ya mweletia. Nani? Ne Musa. Musa. Ngange ne Musa ngabi wavona abisobola. Ali abitandika sigwe. Musa ye abitandika noza ne Shamim. Nandi Shamim wachimanya Shamim yali mchwala Musa. Zijukira bunye bisogo zindazima nyako Shamim yakubire simo ogende ewako mukume ko. Wa muziko yasaze kuingira bufumbo kwe. Ati Musa alaga anti oyita ina chakula na asalawo ya galenzi. Kati kwa yakwagala kutusa awa. Tewali na yere nkolagana osange ekyaliwo. Kuko batwala emisinde. Toyina mu yadakalowooza nti ebizibu biyinza okweyongera mu bulamu bwamu. Bizibu ki? Oyinza okulwanyisa omukyalo n'omusinga. Wekiri. Kati wakisigu aliyo. Lwaki bwasira eno oyina mukuula mundo ku bisenge. Nabawa obudde bwabwe. Oyina essuubi nti oliddayo. Lwaki tewesonyiwa ebintu ebyo? Nga mbe esonyiwa bati. Tosobola funa musajja mulala. Oyo gwe njagala Musa. Nkusaasidde. Batya. Oli muwala muto. Lwaki weetaba mu ntalo z'abantu abakulu? Ntalo ki? Lwaki onoonya okufa ku myaka egyo? Kufa? Mwannyo kayinza okuba yakusaasira. Mwannyi nazo ki? Shamim. Naye ono omukazi ali tajja kusaasira. Nze nkubuulidde. Tujja kimaliza teri kitaggwa. Ndi mukyala Musa. Wandibadde ensonga ezo zireka. Batya? Njogera mpola njogeza bukkakkamu lwa nsonga. Njagala otegeere. Ntegeere batya? Kuba nagenda ogobera ebintu nakizuula nga ntegeerayo ntono. Kuba okyali muwala muto. Ensonga ziraba ng'ez'okusaaga. Naye ensonga za Musa ne Aisha zeesonyiwe. Musa muleka akwataki ge. Anti era sinze neekwana Musa ye yankwata. Ojja kufuna omusajja omulala. Edi. Tebagwayo. Bwe mbanga gwe njagadde. Ojja kufuna? Nze mpulira njagala Musa. Anti nze nkubuulidde. Okitegedde? Njagala Musa. Sina bingi byengenda kukunyonyola naye. Saasira bazadde bammwe. Saagala ofire bulamu bwo. Nze neetaaga Musa. Nze nkubuulidde. Bande mbanye ngenda kunyola ebintu bitegeere. Webale kunyola naye neetaaga Musa. Olabika weefudde mu ssiro. Neetaaga Musa. Okitegedde bulungi? Olaba omusajja wo gw'oyagala ennyo. Omwana yamusisuutiriza wano. Era gwe ne bakufiisizaawo. Nga bw'otategeera bw'otalina makulu. Muto wo n'amugamba gwe bitasobola mukulira kabikole. Wabula olya, onywa. Muli kimu kwegamba nkuwako eyangu omuntu.
Ani yakuleta wapi? Pazi kwa ngende njaro.
Chontuma okunga. Pero eso. Bif. Ganado si bien, ok. Pero para ver, también hay algo. Bitufu. Kafati. Nkamani. Oinawo ni Aisha. Mbamani.
Bwe emivyo gye bataddemu. Muganda wange nkubuulire. Ahubwo n'amaanyi ga ssente n'ekirala. Kuba enjagala kuliko muganda. Kuliko okimanyi nti obulamu obuli matigga. Butya. Obadde kyaguzwa kuliko muganda ate guli. Kyembadde nkunu. Oyagala nkuweyo. Etaba oba omulina. Naye mwaniriza muganda amaka. Naye Musa. Sikugeza kamanyiro jjogo. Si kamanyiro si jjogo. Ne wagulanga ne bwemanyi nti omusajja ali okusajjalaata. Onasonyiwa kigamba muganda. N'ekirala nti n'akasente era mwekali mu nnyumba. So n'olwekyo. Lwaki mukazi wange kyatumwa kitiibwa? Kyenjagala onziremu. N'ensonga zeyagambye zikwatagana naye muvuma mukuba. Ebigenda amaaso mulugenda bakoka binambimanya. Andi ebi kusonga ebiraga nti omuyisaamu amaaso. Ese. Kwe kusomba bakazi ne bateeka muganda lwaka. Tosula zima nnyumba ndala okupangisiza olala. Omuntu alina amaka ge ng'ate nziremu kupangisa. Bw'oba okiraba kijja muganda ani. Bw'obeera. Singa ozuuka ku makya ngo omukazi oyo akwiridde amazzi ogenda kukoloda. Nanjira amazzi. Era naye abatajja sigala mu maka kuba abakyala benina. Naye mwali n'abalala gye bali. Era abatajja. Watya nga akedde n'akutta. Kizibu. Kuba security y'abakazi enneetoolodde. Nsubi atalina w'ayinza kituukirako ekyo. Mu ndowooza yange. Walaba akakyakala akaliwo. Luba basanga mu nyumba fati. Kaliwa kajanaka naye kampeera mu kuba kampisa na obi wansi wano singa si kino alikulaza obuvune bwe nnina. Era tewategeera amagezi tegakuddamu. Amagezi tegeeza munali nze mmanyi ekiba kyankalanya nti oba engeri gye nkulamuku okusafaali ne ndwawo okkoma one nga buli omu we mba nkomyewo muwe ennaku ze we mba nkomyewo ne mpita omu omu. Ebinakiri. Bono yogera oyogera bala tawa bala stofayo. Oyogera yogeza kamanyiro kelele. Musibwe kiri. Loza sibwe kiri muganda yango lwensonga. Usubira nawe oli musajja kye nkola osobola okituukako. Kati ze kikolera kuleetika oti si ze kikolera ku musiri mw'okikolerako. Kali ompa magezi ki? Sirina. Tolina. Naye mbadde nsaba. Nga bw'ozze okulumirwa Aisha ali mu maka gano. Bw'oba olinayo oba sisita wo oba ani oba ani badde nsaba omundeetere yeegatte kuona ali mu maka okirabye otya? Bw'oba olinayo sisita wo oba oba oluganda lwolina gw'omanyi badde nsaba omundeetere mugatte kuona Aisha ali mu nnyumba. Kyoyinza okungamba kyokka. Kubanza kyekiri mu ndowooza yange. Mami Musa. Si. Pozo wangambe guo ruma. Na uya kumba kuito ruma. Manya geyo gabele jatubele msafari zafe. Nebo enzile waka manya gachuka. Jiro rode so ruma ruma gina fukuru wacha. Atengo wambu yuse vika. Ali zengu gambi. Gana makasi gambi. Erangu enzi. Naye yanzizza okumpa bulamu muganda wange. Naye kansuubire omulanga gwe nkukubidde ogulidde. Bw'oba olinayo sisita oba ow'oluganda yenna. Mundeetere yeegatteko Aisha. Tewali buzibu nja muleeta. Naye yanzizza ssebo okujja okunkyalira ku maka gange gano. Kati ndi mchala Musa, kati vayo. Wanyagala kola.
Maliriza, musibule. Sibule nyo.
bwaba mulitse olunkole ntya Caso no la Muy bien, muy bien.